kakati mbasagala baby were no weera likirire obere kone bikusumbu obene stress amba nino kujja nkubulire kitufu ekiba kikola ki ekibira kiriwo sijopola banzize nikakati baby anti to feel at home wano waka tugende munda nkupa kino kino kyoya kyoyagala nkwe kasoda kanyogo gakocha oba nkuwe chai jantugende baby ekitufu nkubulire sigenda kuyingira sigenda kunya chai ndi kubwangu era nzenga mangu ngasagala mwonji wangu obengo oyine ekikulumya kyonna tewetaga kwetonda atende kalo taina kiyakola nze mukutunulira kwange Justin tibibeerawo kabeera kantu katono nnyo naye nga kasobola okuggwa mu mbeera yonna okusookera ddala nti sisita wo ate tannaba kummanya ng'omuntu waakera ku makyana alaba stranger nga tamumanyi ate ng'ali ewaabwe naye with time nkikimanya ajja kutuuka ekiseera ntegeere era mmanye bulungi twongere okuzimba enkolagana wakati wange ne famire yammwe kuba nze famire yammwe ekyamazima najagala so taina musango gwonna gwe yakola byonna byonna bijja kutereera mufunze ngamba nti kijja kuggwa mbadde nsaba onsabeyo ekintu kimu kye nsobola okukukolera okakase nti nkwagala nzenna okakasa niwekibanga kinene nyonyonyonyo genda kinkolera bebi ekinene kye sisobola kukola kuzzaawo omuntu ng'afudde naye ebisigadde byonna mbisobola zoro bikon kale naye ninamuko obuzibuzibu engeri akageri akaliwo embeera eriwo ewaka engeri gye kyetabasanyusa gwe okujja ewaka ate ng'ofuuse mukwano gwange ngamba mpulira njagala kulabako n'obubozi bw'obunyuma ate nga naawe oyagala kundabako kati mbadde nsaba ombulireko gy'obeera kubanga maze ebbanga ku kyalo kino ebbanga ddene ne mu butuufu mbadde sikulabangako